okwaniriza abalimi baffe abazze wano abavudde waggulu okusasula divizoni meeya waffe sabatwaniriza nnyo. Tugenda kugema abaana 1,108 betusuubira okugema abaffe abasula mu Kampala Central Division naye manyi nti mu Kisenyi ne mu Nakasero n'ebitundu ebirala waliwo abaana batasulamu naye ate emisana nabo babanga bajja okunona services. Olwaleero olunaku lwa kwebaza bwebaza era nja kutwala mukisa guno okwebaza basawo ne ba VHT ne baganda baffe ba partners ba Red Cross, WHO, UNICEF, Lottery Club. Obulwadde buno tubu eliminatinga okuva mu Uganda naye muli bantu basaale nnyo kubanga abantu betugenda okugema bali mu communities zaffe. Hey.